I was born in Kampala, Uganda, in East Africa. Ebyomunnayuganda muyite munnangate Jolani Kwame Mamudani esayidi eno Bobi Wine avuddeyo munnangate namuyozaayoza nga meeya actually wali munnangate mu New York esayidi eyo. Ebintu bino bibadde bigentinze nnyo munnangate fayiro nga biri mu kutambula esayidi wano ku mwami ono eyazaalibwa munnangate mu Uganda. Byengenda okubeera nga nkutuusaako maaso awo kw'ossa ate n'omukulu munnangate Bobi Wine ate nga Palaso munnange esayidi eno ngenda kubeera nga mbikutuusaako maaso awo bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi. Kansooke munnange ate nkutegeeze nti kasita obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Munnange nkutegeezezza wali mu kutandika ebyomunnayuganda munnange bibadde bikutte vibe ku social media n'omukulu naye Bobi Wine abadde omu avuddeyo munnange ate nga amuyozaayoza. Jjukira nti nno omwami ono yazaalibwa munnange ate mu Uganda. Actually yavaayoko n'akola posti mu kalulu aka 2021 nga bw'ogezaako okulaba ng'agamba nti nno yazaalibwa munnange ate wali Nsambya esayidi awo inno ng'alaga nti nno actually mukwano munnange ate gwa Bobi Wine ebibadde bitambula wali ku social media bibadde biraga munnange okusinziira ne ku post eyo gye yakola munnange ate esayidi. Kakati nno ku sayidi yeemu munnange ate ne Bobi Wine n'avaayoko wali n'akola post munnange n'amuyozaayoza nga bw'ogeza ku munnange ate okulaba. Post eyo ebadde ya mukulu munnange ate Bobi Wine bibadde biri mu kwogeza munnange ate abantu obwama nga biri mu kwewuunyiriza munnange ate omwami ono engeri munnange ate gye yazaalibwa munnange ate mu Uganda kyokka ate n'abeera nga munnange afunye ekifo wali nga meeya actually mu New York esayidi eyo. Oba okitegeera bulungi muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi munnange bibadde biri mu kwogeza abamu munnange ate obwama wabula nga ku sayidi yeemu n'akatambi kano nako kabadde kakutte ettabbu ku mwami oyo munnange ate Jolani Kwame Mamudani era nga boogezako munnange ate okulaba ng'ali mu kwetottolako. Allow me to reintroduce myself. I was born in Kampala, Uganda, in East Africa. I was given my middle name Kwame by my father, who named me after the first Prime Minister of Ghana. And decades ago, in Uganda, we won our independence from the British in 1962. We can clap for that. And when we did, the United States government gave the Ugandan government 23 scholarships as a gift for independence. And my father won one of those scholarships. He came to this country to study to be an engineer at the University of byebyo nno munnange ate ebibadde bikutte akati wali ebibadde biri mu kutambula ku mwami oyo n'omukulu munnange ate Bobi Wine makati awo era nga bwe nkubulidde munnange ku sayidi yeemu nga nkwongeddeyokko nga nkyaliko katono ne Bobi Wine labika ndowooza nno ngenda kubeera nga nkwera munnange ate vidiyo endala okubeera nga nkumanyisa biki munnange ate bifudde ku Bobi Wine wali empalala nkugambye tebibadde byangu n'akamu munnange ate esayidi eyo. Ngenda kubeera nga njija nabyo munnange ate maaso eyo ku sayidi yeemu nga nkwongeddeyo munnange Palaso avuddeyo ko wali mu katambi bannange abadde ayambadde by the way abadde yeesetinze ng'ali kubeera nga ayolekera munnange ate wali mu Germany. Jjukira nti nno mwana mulenzi ono munnange ate naye alinayo munnange ate show esayidi eyo. Palaso bw'atyo bw'abadde alabiseeko bannange alaze wali ettabbu engeri gy'abadde agoyingamu munnange ate crazy. Embeera ebadde etya? Kansooke nkuzanyiremuko mu katambi kano. By the way abadde ku nnyumba ye munnange ate empya gy'ali mu kuzimba nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako.
omuyimbi munnange ate Palaso. So nja kubeera nga nkuwa munnange ate update yonna enaafaayo. Gwe kati tobeera ng'osubscribinze, ebisigadde byonna munnange ate bitwekere